Honna kulwegulo gabadde mazaalibwa ga katabani ka Charles Beck akakulu era twalabe essanyu byonna okuva wa Charles Beck wamu ne dictator Emil bananga bawishinga omwana mulenzi ono birthday ate akasatiro mukomera omusibe afiridde mukomera mbu bamukubye mizibu nja kubanga nga kutuusa kuwaneno boterevu mwana muwala Louis Light ate yakiguddeko oluvannyuma lw'okulangirira nti takyali futu soja gwonna nja kubanga nga kuwa ate ye banankyukakyuka balangidde Kabaata obunanfuusi gwonna wano ku NCK TV ate Katikkiro Charles Peter Mayiga abaana bamuwadde levo bannange kino kika byonna ojja kuba ng'obifuna anti tuli ku NCK TV kugamba nti kubanga tuna subscribinga kekade subscribinga ringing that notification bell sharing liking awo nno tuba tusimbudde katandike n'omusirikale sorry katandike ne musibe afiridde mukomera era waliwo akasatiro k'amaanyi nnyo nnyini ddala omusibe gwe twogerako amanyiddwa nga Mujuni Patrick aweze emyaka 37 ono abadde Butcherman kwegamba mutemi w'ennyama kigambibwa nti omwami ono Mujuni Patrick ng'ali ku bucca yakola emirimu gye kasitoma yajja kasitoma bw'ajja aze kugula nnyama mbu oba kituufu oba nedda bamubbako ssente ye kasitoma yalumiriza Mujuni nti amubbyeko miliyoni namba simanyi oba kyajja kitya akusimanyi wano ku bucca gye yazza kugula ennyama ew'Omujuni awo nti ekikonde ne kinyuuka onampe zange nze sizirina ompampe ssente zange zibulidde wano oli ng'awoza kimu wampadde ssente z'ennyama zokka ate ze nabbye zivudde wa ekikonde ne kinyuuka ezange ozimpa nze sizirina ezange zimpe kwata ekikonde kwata teke kwata nguumi munnange okukkakkana nga bakubidde poliisi eyingiddewo poliisi munnange naawe okimanya nti kati omulimu akasente babawadde suspekti bamututte mu kkomera jjukira kati omwo mwabaddemu akasente ke bagamba nti babbye miliyoni nga of course naawe mukimanyi poliisi nga balina omuntu okyalinga eiza abyogere nti nzirina ate nabo mukimanyi si kuwaayiriza naye obudde obusinga bapoliisi batono nnyo abawaayo exhibit oba bawaayo ebizibiti bino munnange bwe bamutuusiza nga bakuba oli emizibu bamukuba mbu ayogere ge mawulire agavaayo okusinziira bino byenjogerako byabadde masinde ebyenjogerako byabadde masindi era osobola okunfaaminga munnange owa poliisi eyabadde amuinterrogatinga mpe yamukubye emizibu era bino bikakasizza owa poliisi bino byenjogerako bikakasiddwa Julius Allan Hakiza ono nga ye Albertine police spokesperson omwami Mujuni Patrick yakubiddwa mizibu ndowooza nga baagala ayogere nti akasente munnange nkayina kakano musajja watu kyeyalemeddwa ne bamukuba ne bakuba ne bakuba munnange bamaze omukuba nga bamutwala mu ssero lwaki tebukya ku makya nga afudde kitalo nnyo era kitalo ddala ge mawulire agava emasinde era essaawa eno essaawa ya kakati wenjogerera bali mu kutya n'owa poliisi oyo gwe bamuwadde yabadde amuintrogatinga
nti oyo yasinze okutya kubanga kiruma ye. Nja kubanga mbawa update esinaaba zivuddeyo ye ku musango guno oba ebinaaba byeyongerayo kubanga kategukyali musango already suspect afudde. Nga tweyongerayo munnange omukozi ya Dolce Kikubo nga we nabagambye olunaku lw'eggulo kata akube omukyala Anita Monge ebikonde. Akasooke balaga katambi. Right to the speaker, after the mandatory 14 days, we were made to know that there are certain interventions that happened where some individuals went to court, and indeed a copy of the ruling was made available. However, the procedure point we are raising, right to the speaker, in the correspondences that followed, we requested as petitioners to sever the areas that were considered res judicata. On top of that, right honourable speaker, we expected that the matter would be placed on the order paper so that you may rule against us. We don't say that we must win this, but the matter had to be captured by the Hansard and put on the order paper, then you make a ruling. And right honourable speaker, you can only rule while you are in chair, because that's where you derive your mandate over this August House. Right honourable speaker, the procedure point I'm raising is that having gone through all that, and a third of your members, even if they are unreasonable, even if they did not understand much, but there is a point of concern about corruption, they wanted that matter debated by this house. They wanted to have opportunity to remove the commissioners on other grounds, leave alone the service award on other grounds. Misconduct is part of it. You have misbehavior, part of it. Incompetence, part of it. Irregular recruitment, part of it. And indeed, you have other matters that we took consideration of that involve, can you finish? Yes, that was involving having fictitious trips made by some of the members of this house. Right, Honourable Speaker, are we procedural right for us to receive a letter purportedly giving a ruling, yet you've never sat in the chair, the matter has never been cause listed or put on the order paper, so that you rule on a matter which is captured by the Hansard? This matter was competently supported and supported by members of this house. Okay, you're finished. Are we proceeding right for us to receive a correspondence purporting to be a ruling, yet we know you've never sat in the chair to have the matter on the order paper, to have it captured by the Hansard, and even if at that point you rule against the motion, it would be fine? But this has never been, and therefore, what ruling was being made and on what? Oyo ya Sekikubo wafajukira ya kulemberamo okubanga abakunganya emikono basenshalinge ba commissioners of parliament. Ni munnange. Ebya Uganda byewunyisa. Nga tufutekeyo munnange mwana muwala Louis Light kati bekuba left right. Ono yavaayo kansoke nkuwe video watch evako okubanga kati beyabya. Ba foot soldier banaye nze sikyali foot soldier. If I am your content mujja kwekuba mweka nze obwo budde sibulina, navaayo ne mbagamba ebintu bya politics mbivuddeyo. So what now gives you the right to start telling me oyo kati anyampye, simanya munyampi wa kyensiku, simanya kyensiku? By the way, now I've seen that abantu abamu muwayiriza babwerere, muyita abantu abanyampi nga tannaba na kulya ssente. Nze singa nali njagala kuvumirira nopu nti najibam, singa najivumirira dda. But in series of mwagwange jeguli, sina kibi kya jogerako, because I still support, I'm still a strong believer, and I still kuwagirira yonna gyendi. Ebintu by'okwerumangana n'abantu be nina okubeera ku saidi y'emu nabo sikyabisobola.
ozoyo gede kuchintu omwana oli kubya masanyo oku abana ba abana abamwa aba people power by na self entitlement waba wolu talo luli wolu nyagamba gwa ruwi ngato naba kuogera kusegirinya luwi yogera kusegirinya and you're like that's self entitlement biebi muku bintu byenako wanengamba nze kanve mu bintu bineno go frank to neyogereza ako tumbavu kanve mu bintu bino muchitegede if you want to fight your own battles fight them if you're doing your things please do your things oba mfuse munyampi ayane wallahi muri isabantu yensonga racha abana bamubecha wane bakola ebintu bye batayina kola really ke kakatambe kakati bamwambalide bafutu soja banange ani gwoyita wane yakuleta wayingira mu struggle kwetega nze nakulabirawo kasita wayingira mu struggle ali wakakula video ziwele ebibiri newe ya notandiko tulaga obusambi namanyirawo goli malaya eya sharia oli malaya yomusharia yebika sharia ngoli malaya mukisigide ekyo ekyekisiriza genda mwini bukisi ya kiseka gwobo sibula anye yakulisizaako wano kiseka gwoba dopepe ya naye yatera okuvayo nasonga olugalo mu bantu nti baali date ne babanga baalidde kati genda weegulube naye totwe kubira lugalo wano omanyeno malaya mwagenze ne muji wana wana ne yefure ye kitalo wano tayina go sibule yakuleta gwe musege nze nakulabirawo gwe nagamba kiseka malaya gwavuma abasoga nagamba kiseka malaya jobi kebisambi tesobola kukiriza yamanyira kweyambula nati nga akubikirirako munange umwana oyo yayogedde kadaga kitufu yavumye abasoga tebategeera nagambe yo malayo girabe erumba abasoga tejja kuba nyangu gye bujja ati tofunye following ko tupame ku mimwa omanyi bagenze wano ne bakusuuta suuta wabadde mu ntalo z'abasimanyi baani to tusinikira manyu nakulaba ko ng'okola live n'ogamba mbugwe ye najja yajja na kigamba kiseka ne nga kiseka oluguno omusegego tegube mwangu guno gwogezaako okubikkirira kata ani gw'osiibula gwe mbizi ani gw'osiibula mbuuza gwe malayo owakisigidda mu kyenyi ani gw'osiibula eyakuba transport eyakuleeta nti kati otusiibula ogenze mu struggle oba wajjamu kwetega nze nakulabirawo neŋŋamba eno malaya ze zino malaya ezeebikkabikkako obusambi oyiddako neebwambula nga nkulaba ng'oli musege oli musege mu struggle oli musege ne mu bantu ba bulijjo eyo katulina ky'otusiibulako totutama abaakukako okwogera kusegirinya otamwogerako tetwamwogerako malaya yekisiirinza mu kyenyi mbusigida komaaniina totuwogganira totuwunyirira oti eri mu ntalo ze z'obaddemu ez'okumizigo struggle si y'abanafu struggle si y'abamalaya struggle si y'abeetezi gw'oba wajja kwetega imagine myezi giringa mu meka mukaago owulira bikutami struggle kiki kye tukolamu olowooza tuba twogera ku ebyo ebiriwo ebiruma abanansi sigirinya yali mu bulumi obwamutuusibwako nakyemalira Museveni tolonza tinti byali byakusaaga otamwogerako waliwo ogenda mwogerako omuwe panado gwe malaya bakusuutasuuta mbu okola zi live ate live z'oba okola oba otamidde malaya enkazi eyeetega mu masharia mbu oli musiraamu mu kisigidde ekyo ky'oba okuusa ekisiiriiza oba omaze okunywa walagi kati n'ojjako mbu okola live lwaki otamira ojja okole live egenda okuviirako ebizibu nze wano bampita buli kimu oyo mbega oyo munyarwanda munyankole tasobola kuwagira kyagulanyi bandiisa banjogerera ebintu mu inibokisi wano mu comment section naye nze kyandeeta nkimanyi ku facebook eyo mbiraba nga bandiko sisobola kuddamu muntu kuba si yeyandeeta si yangulira data ate nze sajja wano mbukyagulanya mpaane njogera nnyo mbw abasirago bampaane ndi wa kitalo ndiwo ku lw'ensi yange ndiwo ku byemmanyi byendabye
ndiwo kubyebe byenda bebiruma abantu kati govero tusiburo tusiburangani guze sikyabirimu nganiye yabikuleta mugosibura webumbe bumbogende wakiseka mu ini box mutese nti munayi mukuru sikyali wano ntikale kwe yali akukubire egunde chikonde nze namugambira wano ku WhatsApp ne audio ndoze kyaliyo ngoli kubasogo bavuma namugambira yo malaya jobike ebisambi teyamanyira kwambala tejja kubikirizayo nangamba nedda baryanti beba muletedde obuzibu beba mwogezeza obubi Rumaza n'abantu kulate mu mala ako mirembe munesonywe mbobera mu struggle otambula obulamu bwa buli matiga temumala ako mirembe mukitegedde najja ku live yange I made things clear sina side ya muntu mulala jengenda kugenda ko mbolo kuba mvudde okudiscussinga ku bintu bya politics mbukati atengenda kunda mu NRM mbwatengenda kunda mu DP no ebintu bya politics nabitadde mwababasingo bitegera mu byogereko kubanga you can't come gato wali akusasude noyogera ku kintu and then someone will say eh kino ngo kyogeddeko bubi kino tewandi kyogeddeko nze sagala kuntegerera one of my biggest flex is to understand for myself when you come out and start telling me kino tochikoze bulungi genlo chikole awabo yingirire mirembe jange so oba ndi munyampi oba siri munyampi I give zero shit nabagambye sigenda kuddamu kwa dressinga nsonga ziri politiko ebintu ebyo nabibalekedde so omwa mwagalo kumpalampa mumpalampe mweka later on after this live itself sigenda kuddamu namwe kuogera namwe ku bintu bya politics if you want to still talk to me talk to me we are not having any conversations about politics mushitegedde stop tagging me in your stupid videos simanya lu wiraite twakutegedde mubadde mumpachi Na yiki le bintu bya politics mbadde ni agenda. Have you ever seen me receive any amount of money from anyone? If it has been like that, I fed myself, I buy my own data. Please don't think mbadde mu ine chinche mungata ko. Echintu mbadde nchikolera nsi yange. Mwebe nyini ne mwefula ba judge. Luwi light wano yocheza. Luwi light wano towandi ko ze mubulunji. Luwi light wano eno tosanye kolawo. Ne mumalake emirembe ne ngamba kati you know what? I'm going to step back. Ebintu bine bya politics bana mwe obo obyogera ko. Obulamu bwo bubera matiga sawa bina. Oshigera obulamu bubera matiga sawa bina you have to be looking behind your shoulder banaite bandaba banayo nani otambulira mu maski okola chi but I risked all that to kugattako ku nsi yange na ate buli wenga tako nganze ndowoza nine song engeri gen reasoning amo if a person doesn't agree with your ideology oba gwe nsonga joyo gedde they will come and attack you luira icho gedde chifu luira icho badato sana chogera ningamba you know what please ebintu mubisigale mumwe kanga mwe mubitegera okuva enagenze kugundi yakabata balaika bandu ku routine e kati ndabika egeri kabata je bamusaininga to recruit people yes I'm recruited please go with that don't bother talking about me don't bother about what please ndi recruited chiwede chiwede temumala ako mirembe please ateye kati ko just Peter Maiga banange abana basabula basabude kati kiro bibi no sorry akatambia konja kabate era ko mama sawo katusoke tunule mu nsonga ya Pretty Nicole ne Akram fina twala bibi abaddewo Hadija Kigozi nga alete embozi eyo na ye embozi yajirese mu public abana mu kifo ky'okubanga bavuma oba Pretty Nicole oba mukwano gwe ate bambalidde Hadija jukira Hadija ono mukwano gwa Dr. Kulusumu ne bamugamba mbulwaki yabadde aleeta ebintu bya Kulusumu mawulire instead yabadde asobola okubanga oba ayita Kulusumu oba bokka na bokka ne bawuliriza ensonga ezo ne babyemalira kati Hadija avuddeyo naye okubanga alambika ensonga ye bibi Wedda ndaba abantu ejjo nga banvuma nga bagamba nti nze nti ndi fake friend nalese story ya Hajati Mawulire. You people. Yeah? Katugambe singa Pretty Nicole yabadde successful mu mission ye. Ebifaananyi ebyo ebibatuukako mu inbox zammwe. Mumbuulire kye mwalikoze Hajati. Ndoza mwali musabudde ne muwane receipt. Wabula bantu mwe muli bazibu. Kati kuze na mwani ali fake.
katika mbabuli lukumanya nguo mwano notazikiza. Mukwano gwe bwe yagaana. Hmm? Nage na inbox y'omuwala omulala. Na mugamba nti oli gwe na wadedili angajie injagalo nyambe. Katinono na yetu mulete. Na yetu mulete. Meaning that Ali very ambitious. I don't know what is wrong with her. I don't know what she wants. You know? So katibuli muntu aoleleza Pretty Nicole na oli malaya. Ate buli muntu avuma mukwano gwa Nicole nti fake friend. You don't know the reason behind it. Oshitegera, tomanyi reason lwaki bambi mwala yecha inajia na gamba kangoleji. Kanda bise, and this was a blessing in this guys. Haja teyari tegede chichi gena maso na chiche bam planning ida. Oshitegera, mwali labe nodozeyo eza haji, ne mtandiko kujanga mufu momu kazi. Ndoza mwamu wali muvidi deko olumbo olumuta. Kati muzi zeko mga mambuze yale se story mawuli de. Mbuna koze shivi. Kati bino byo bigenda kukoma ddi. Mwali bitegedde dinti jebili. You know? Bino mwali bitegedde dinti jebili. Kamba buze. Ati mwemba fudeko. Wama Pretty Nicole. Eno message igende joli. Bolaba video ya angeno. Njagala message ene kutukeko. Hajati ya kulese maulidi. Ogenda chikola kubawo omuntu omulala. Nechi ya chuwatu chewete na ambu nonyenya. Obulwe ya daka zimu. Ya deka spiritual husband. Aka kwega tako. Mkwa anotoza njila kumakaga abantu. Abantu baita mubinjo kufuna amaka. I'm telling you this. Abakazi abali wadumuchimanyi. Abantu bagumidde binje yoje bali mu mayumba gaabwe. Ngumkazi tacha saa. Awe wolubuta ya galabene na kawata katunatia bao kwana. Gwe ngoveli ngo jangaweli jakumaka. Ngoveli ngo jangaweli jakumaka kwa mtu. Wama baby girl, enebelele soni. Enebelele soni, omuntu omulala agenda kukole chintu choli fate wera bidde. Tula lanti no kafta ya kukuba. Hajati ya kulese maulide. Owoku satu wagena kukole chintu obulewone ku internet. Tukusangeyo. Tukukoleka maulide ngolabi kabubinga wasira nange bintu bya kufukia. Biebio. Tuleko NCK TV. Kugamba chumuti wabanga tuna subscribinga. Kekade subscribinga. Ringing that notification bell, sharing, liking, if you see that, come on, have you to vow.